Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, Buli gwe yalabanga yayamba. Samantha, yesiganga, Buli gwe yalabanga yesiga. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Sikwagala ate era sirikwagala. Nesonyiwa mukibindeka ndekera obulamu. Ndagamba nafuna omusajja amya oyagala nkolere ki? Nancha. Asisobola batika babiri. Nancha. Obeera ng'owulira oyagala kubeera nange apuliriza. Obeera ng'owulira oyagala kubeera nange osobola okujja ewaffe n'otoleza ebintu. Obeera ng'owulira oyagala kubeera nancha waali. Emirimu gye giri ewaka n'oyoza engoye. Kyekinakunjagaza. Kati jangu ewaka ne tewangambye oyagala kubeera nange. Kumpi nange. Jangu ewaffe n'omwami wange tukuwa emirimu okole. Naye olowooza wensoboledde okukolera buli kimu. Nze ne bonoogye waka ne bootafumba ne bootayoza. Taddamu bikolera musajja gwe. Nze sikwagala. Lwaki tokitegeera mbu sikwagala? Njafuna omukozi. Ate osikiriza. Bwekiba mirimu nga gye gikwewaliikiriza waka njafuna omukozi. Nze sikwagala. Kyekituufu sikwagala. Naye wekiba kiwundu onyigiriza, wekiba kiwundu kino ekibuliding kati gwe ate oyongeramu bwongera kufumitamu. Naye no kino kankikugambe. Ekituufu kiri sikyasobola kwesonyiwa. Ndi mulaavu naawe, wankubadde gwe toli mulaavu nange. Sina kyakukola kangumiikirize, oba omusajja wo oyinza okumwesonyiwa tomwesonyiwe, ate naye era sijja kumwesonyiwa paka ng'akuvuddeko. Ate kikubeerako ate wesonyiwa omwana. Oba onjagala oba tonjagala, nze nkwagala. Ate kati beera eyo ng'onjagalira eyo. Nze sikwagala. Njagalira eyo mu birooto. Nakwagalira eyo mu birooto nga sikulabako. Automatically manyine gy'obeera. Okitegeera sijja kubeera mulaavu y'obwomu ate ndikooye. Otherwise mpozi oyagala nnyo butwa oba nzije netugire wamu buno bugalo ku mulyango ojja okutegeera nti mama wewe butwa nnyo obutoofe ekyo kijja kukolera nnyo anti ojagala kati okumanya ngonjagala okukumanya mbu nno njagala nnyo wewe butwa awo ojja kwagala kasamala okwewa obutwa jakakasa oyagala nnyo obutwa sijja kunywa obutwa. Oyina okunjagala oba oyagala oba toyagala byampaka ate nkoze mu mirembe oganye kati oyagala nkole ki? Kati ogenda kundoga ate singa amanyi omuloga singa nagendayo dda wakirinja kuloga bwekibanga kyekyetaagisa wakirinja kuloga bwekiba kyekyetaagisa kubanga nkwagadde mu mirembe nkoze buli kimu oganye. Rita. Yes. Nasazeewo. Nasazeewo omukazi gwe ngenda okwagala. Gabi. Era omukazi gwe olina okwagala ate wasazeewo ani? Letitia. Sema. Okyalemeddeko oyo omukazi. Sema ebigambo bye nagamba tewabiwulirako yadde akatini. Nabiwulira naye omutima gwasiima Letitia. Nga gusiima ki naawe yonna mukadde? Si namukadde lwakuba gwe omulabanga namukadde. Naye akyali mbooko. Gwe nasiimye. Nagamba sijja genda na Gabi. Ambonyebonyeze ewaka. Kangende ne Letitia. Gwe nagamba siinaawo kino. Afune engeri gyakiteekawo. Ebyo byonna bikulaga mbu ye simanya taagala ssente. Ye mwangu nnyo. Simanya biki lwa nsonga tonnamuwasa. Bw'oba oyagala okumanya ekizibu ekirimu abo abakazi kera ku makya omuwase. Nze bino mbikugamba kuba ndi mukazi omwesibyeko yalina olwana nalesema. Anti era mukazi naye jjukira ne Gabi ye yabindagata yakindaga sinnamuwasa nga nkyamukwana bukwani. Gabi muvubuka munno musobola okwetetenkanya ne mwezimba. Kyekikutwala omukazi aliko empeekera. Kangende n'oli ate ekirungi entegeeragana zonna zaawedde. Ne waka namututteyo okwo n'abeerayo okwo ennaku kati ekiddako agenda kujja kuboobeza ttooke. Anyway, it's okay.
osobola okwesayirawo oli muntu mukulu wasazeewo ogenda n'oyo gwamanyi ngezezaako okulaga ensobi ze nga mugandawo bwoba kyosazeewo ng'omutima gwe gugambye ffe tugenda kwesonyiwa bulungi nnyo obeere na mukazi wo gwamanyi gye binaggwera kuba ne ssenga yennyini yakugambye neera waganya owulira singa ekyo mwakikola dda singa mwavaako nze nzaababuulira omuntu gwe muba mwagala lwaki nze mwagala okuntegeerera newankubadde muli ba famire naye waliwo ensonga ezisukka nga temulina ziyingiramu naye Semakula omanya kigambo famire nkimanyi era nakubuuza ekigambo okululi ne nkubuuza bw'okimanya nti nno liita sisita wange ayagala omusajja mubbi osobola okunzikiriza okugenda naye woba omwagala woba omwagala ogenda naye omusayisi gwe gumu sinakindi bakwenda bw'oba osobola okukiriza sisita wafumbirwa omubbi lindako nsobola okugaana omuntu gw'oyagala kasita obanga omulabyeko ekikyamu Afande wanji mama okyaliyo jendi nali nakusuubiza obutadda wano nga tonalaba Jacob wamulaba Afande onoonsonyiwa olunaku luli obukambo bwe nakozesa nedda nkitegeera ne bwe naali badde nze ekyo kye nalikoze naye ebintu engeri gye nabifunamu naye sikufunye bulungi naye namala ne mbitegeera era mbadde nsaba emboozi tugireke ntawali buzibu emboozi tugyesonyiwe nga waliwo ensonga endala gye mbadde njagala kwebuuzaako oba okuba nti nkusaba nti bw'abanga omwana Jacob yazuulibwa nti mulamu naye tukitegeera nti mulamu kati ensonga ebeezesa ono omwana alina mu kkomera asigiraba kati maama omuzadde yenna ekyo kye yali lowooleza omwana we naye ebintu bya Rina omusango gwe yaguzza yes Jacob omulamu ne omusango yaguzza attempted murder naye kaakati ekituufu attempted murder naye ate omuntu gw'omututwala nti yatemula waali mulamu singa kati mama kankubuuze singa tebwali bugezi nti twakitegeera mangu nga Rina tanakikola n'akikola nga tetumanyi singa Jacob omulamu singa si mulamu naye entegeka za Katonda Afande nazo ozivangako kubanga kati era nange nali nsazeewo oba avundira yavundireyo naye saawa eno Jacob omulamu nze kiba kindabikira bubi okuba nti Jacob waali mulamu ate Rina asigala mu kkomera oli mutuufu kati nze mbadde nteesa ngenza okulaba nga Jacob bw'abanga mulamu oli n'abeera mu kkomera tekikola makulu era nange kiba tekimpisa bulungi kati nga mbadde nteesa Afande ofune engeri yonna gy'oba onsaliramu amagezi omwana oyo ateebwe kati ze kugaana Letitia lwa nsonga mukazi mukulu kankubuulire teri muze gutavaamu muntu ne waaba mubbi obubbi otuuka n'obeera naye n'abuleka kati obuzibu ate ku Letitia si muze olwedde mukulu yakuyitako ate obukulu bulwadde mukazi mukadde ayina omwana akyalina akasajja ke bakukuta lindako obukulu bulwadde kambeere n'omukulu atagenda kunsumbuwa ndeko omuto agenda okumbonyaabonya anyway nze nagambye twakutadde beera nasoga mami wo ffe tetukuyinaako obuzibu kasita tugezezaako okulaga ekituufu kyekiriwa bw'oba oganya okiraba isoke oba mumulabanga ojja kudda ng'ogamba kale kiwali ongamba kituufu nga tekikyasoboka kudda mabega nga olunsi omuyinamu n'akabuto gwalimanya oba muyita sugar mami nze muyita baby kibubu waka baby za n'amanya ga baby galaba kibubu kati oli eyemette ekizigo otandikirawo muyita baby mumwagalira kala zibalimba mumwagalira nti kyekimunjagaza naye bambi kanyirira ompaanira sema kanyirira kyogamba asinga gabi amusinga ate nkubuulira ngenda kumuwalana paka ye gwe nnyabo
weesibye ku nzo nnemeddeko nsoyaso y'ebibuuzo omusajja owo yali wama. Nze nkyali mwana muto. Okyali mwana muto? Omwana muto abeeranga ggwe? Nga lwaki? Ki ekiraga nti? Sebo nkyali mu bazadde bange. Ndi waddembe okubeerawo paka. Gwe ndifuna omusajja antegeera, gwe njagala, ammaakingako, ng'alina buli kye njagala, ate nga si sugar daddy. Nze sigenda abeeranga ggwe. Songe wato maama. Nze saagala kumanya. Songe wato ogambye oli. Nze ndi muto, nze nina nkyalya ku mmere ya mama wange na tata wange nkyasula waffe. Bakyandabirira. Siina kimpakusa kugenda kugwa mu basugar daddy nga gwe boosazeewo okugenda. Kyokka singa n'okunnuma. Basuga mami batera okuba n'akasente naye Letisha talina yadde 10. Letisha gweyogerako mu mami gwe. Ziri wazaalina. Azina. Ate oyagala atambule ng'aziraga mbunira. Omanya kirumanga omuvubuka omuto okubanga yateeka musuga mami sente. Kati oba wamwagaza ki? Ye mukazi nze musajja nze nno muteeka. Ne muganda wange wansala. Rina ekyokuteebwa kisobola okulowoozebwako. Gwe bw'onooba oyagadde. Kuba waliwo emitendera tetusagamba nti tumale gamuta. Waliwo emitendera gye tuba tulina okugoberera. Kati gwe alina okiteekamu ki? Amaanyi. Kuba kati ffe omusango Rina tulinga abamwejjako ali ku gavumenti. Naye kati gwe nga maama we bw'oteekamu amaanyi n'oyagala omwana we aveeyo asobola okuvaayo. Kuba oba olina empapula z'oba olina osayininga, then naffe ne tubaako kye twongeramu n'aba nga avaayo. Naye era n'ebbanga lye tumusibyeko nsuubira ayize. Kubanga tekijja kumpisa bulungi. Ateebwe nze yogera ne CEO wamwe nze omwana ateebwe. Namusonyiye kenda tegedde omwana wange gyali omulenzi sabola okyavundira mukomera kati. Aveeyo naye yeenenye yekako ati gy'abadde ali abadde anenyaffe. Maama naye nandeka maama biki kati bw'anaavaayo osanga alifukamira nanneetondera neyeetondera muganda we obulamu ne tubutambuza. Era kyenkusaba kyokka afande funa engeri gy'onnyambamu mutuule nga mutudde oteese ne bakama abo banno bonna muto omwana oyo simulinaako buzibu kati. Njagezaako okwogera ne bannange tulabe naye nawe tugera kwetagisa amaanyi go. Kuba kino ekyo tetugenda kikola ffekka. Kati engeri gwe gy'okyagaddemu omanyi simanyi naye famire yamwe eno nina engeri gye njagala ngikolere. Kati nja kufuba nnyo okwogera ne bannange tulabe nga Rina avaayo naye naawe nga bwe nkugambye olina okuteekamu amaanyi. Nja kubeerawo. Sina kye ngenda kugaana oba bansabye ekyo oba kinja kikola ku lwoyo omwana aveeyo. Kuba kinjagala. Nja kukola kyonna ekinaaba kisobose. Kati anyway ngena atandika obigezaako ndabe nja kuba nkugamba ebinaavaayo. Webale kuba mukyala mulungi bannaaye. Gwe mulimu gwange. Yuyu nalina gye tuyise gye twatandikira yonna kutuuka kati. Wadde nakambwaliramukko. Naye ononsonyiwa. Maye bwe bitabukamu okyusa ku kkala. Kitegeera ne bwe naalibadde nze ekyo kye naalikoze. Webale nnyo mukwano. Webale nnyo mukwano. Webale kusiima mukwano. Kavule Dalida wanje. Bannange ogamba otya namata maze n'olabikako. Wabulirawo nga gyendi bannange ze maze okulaba enensi nfunda. Lita wambulako ebbanga ddene. Nze mbeerayo ewange. Naye ekirungi era toli bubi. Sigwali awo alabika obubi. Kitiibwa kya Mukama. Kati sokumbulireko banakola mbubadde butya ennaku zino omanyi ebbanga ppanvu. Obulamu si bubi mpozi obubu. Nze sirina buzibu. Era nawe omanye ebyange. Ye okyali ewa maama oba wavaayo? Mama navaayo. Wakula. Ine emyaka gikyabeera mu bazadde. Nkitegeera. Ndowooza nsibe busibi bugugu nzijeeyo. Ate buzibu ki? Ate n'olaba era liita. Kyokka olindeko. Togamba ntofumbirwanga. Nze ndeka abasajja gye bantuusizza mmanyiyo. Bakutuusizza. Sisobola kudda mu bintu bya mukwano. N'amatanga wali oyagala abasajja. Olaba ginakoma okwagala abasajja liita. Ginakoma okubakyawa. Kati nze njagala ebyo tubive nako nzije nkomyewo otudde mu tukyakale. Lwaki sisiba busibi emikugu n'enzija n'embeerako eyeewuwo. Ne tukiye ekintu liita omanyize ndi muyiribi.
namata so yiriba twayiribanga edda twabeeranga awo era bidde nawe emirundi twachakala genda okusitula enguuzo zonna nozirete bwonyumyana ku bintu byeyo omusajja byanga namaziga gagala kunva mu maaso kubanga empisa gye yampisaamu teyali nnungi andeetedde maama ewaka ndi awo mu nju na nyazaala wange nyazaala mpisa bubi tozaala ava wano twakoma wala afunyeyo omukazi omulala omukazi azze mu maka mbwolwokuba yafunye olubuto neŋŋamba namata lwaki mbonaabona okutuka kulinisa Rita nawulira ennaku neŋŋamba namata kiki ninga ataliko bange neŋŋamba okuddayo ewaka mamange nja mukubya pressure olaba namata ovaamu eziga nabonaabonera ddala lwakuba omuntu ye tasobola kitegeera kati olwamala n'okola otya nemukola mutyale mwawukana lwa mwana omwana nteeka ekyabula nayina okuvaawo madde eyo ensi enkubira eyo neeyiiya wenkulabye neŋŋamba oba mukamazeemu essaala zange Rita nze wonzikiriza n'ensi gyewo tusobola okuyiiya tusobola okubeerawo ekyokuleta kisobola kutubula nze namata ndi muyiribi nga mukama wa tomanya kyekijja naye nze ebyabasajja binasosokola bwe nti namata ekyokubeera nange tekyandibadde kizibu sisobola kugaana kuba twali ba mukwano yadde tubali twebuzeeko ebbanga eriwera naye simanyi oba wakyusaamu mu mbeera zo namata mu mbeera zitya Rita namata jjukira emabegaawo bwe twabeera ab'emikwano abasatu ne Juli n'oyagala bba wa Juli ekitaali kirungi tekyatuyisa bulungi yadde n'akatono wakola ekintu ekisinga okuba ekibi tosobola kukwata bba wa munno n'omwagala nga mubeera wamu akunyumiza ebizibu byayitamu n'omusajja n'omukwata n'omwagala namata nyinza kukwesiga nti nze wange wajja wa boyfriend wange atali omu kati Sebo kimyeki. Tombuuza kyenkimi. Gambo zze kukola ki? Jona lindako. Kale sebo oze kukola ki? Kiwandibadde wasoose. Dda naakatuulawa. Obusungu bwange mbuterese nga nze bbuyiwa wano. Temujjaayo mmundu zammwe. Nzize gwe mukazi gwe nkubuuze okubanga oyambala empale weefudde ki? Oli musajja obulako byevu nga sikutegeera otandise n'okubanga ommanyiira osusse woolina okukoma nkoze eki? Kale abakazi mwekaza amaaso gakanudde ondaga nga bw'oli omukalukalu ennyo. Twatuuka ddi ku pointi y'obwenzi okubanga obukolera mu makubo ewange mu baneiba. Kyatuuka ddi nze omusajja neekuumidde lino ebbanga lyonna. Senda okimanyi bulungi abakazi ninga kyenneddira kubanga nafuna ggomu naye nakusanze nettundeevu mwandaze omukwano ate oba mwandaze ekintu ekisinga okummanyiira okummalamu obusajja bwange bwonna. Jo nalindako bulijjo ekintu ky'oyo omusajja kikyakuli mu birowoozo. Mbadde manyi bwe wanswaza kwolo waterera mu mutima okomyewo na wano nswaza obadde tosobola kunindira waka. Sisobodde kugumiikiriza kulindira waka. Nze neekuuma ebbanga lino lyonna. Tundeeva aleega lubuto ayagala kunsiga siriimu amala okuwa ekitereke kyo ekya siriimu okireete gye ndi. Nedda nnyabo tikigenda kukola. Jo nalindako bw'oyimirira n'omuntu ng'alina siriimu amukusiiga. Omusajja yabadde akuweeweeta nampa siriimu naate sijjukira musajja oyo kunkwata nako. Ndowooza mwabadde mubulako n'ebirala. Omusajja yakuweeweese ng'ensi eraba. Jona omusajja yankuteko oyo. Naye ate abakazi mwekaza. Boss, ewange temugenda kummanyirirayo. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha
kyokola kimala ne kikuddira.